Okutandikira musaza buwe kulaba kise kulukiiko lwa district ya Mubende balwanidde mu lukiiko lwabwe lwa nsimbi. Omusasi wa Fesebufu bana ba Kintu kalu kuvire ku ntono. Abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ya Mubende bagwanganye mu malaka n'olukiiko ne luyiika ng'enta bw'eva ku nsimbi ez'omusolo 200,000 ezisoloozebwa ku ba boda boda. Kino kiddiridde omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti ya Mubende Abuziye Ki Richard okuvaayo n'aliteeka ekitiiso mu ddiiro ku nsimbi zino ez'omusolo 200,000 ezisoloozebwa ku bavuzi ba boda boda. Akulira emirimu mu disitulikiti eno Mubende Kao na Kamate Lilian bw'avuddeyo n'atangaza n'ategeeza nti ng'ensimbi zino bwe ziriwo mu mateeka nti kubanga town council zirina obuyinza obusaawo ensimbi ze balina okusolooza okusobola okulaba nga baddukanya emirimu era n'avumirira ekyabakulu ku disitulikiti ya Mubende naddala bannabyabufuzi abaagala okuggyayo ensimbi zino nga town council bw'ebeera egulisiza ate omuntu tava eri bweru najja n'agujjawo bujja alina okutuula nabo ne bakkaanya bakiri bateekewo omulala okunaabayamba okuddukanya embalirira y'omwaka ogwo. Embeera eno evuddeko okubaganya ebirowoozo wakati mu bakiise era abamu nga bawagira ensimbi zino ziveewo era nga bano naddala bannabyabufuzi abakulemberwa ssente wa disitulikiti eno ye Mubende Ntambi Michael eyali yalangirira edda nga bw'aweza omusolo guno gw'200,000 ekiviiriddeko abatuuze abalala abatakiwagira okusituka ne balumbagana abo abaadde baagala omusolo guno guveewo ono ne balyoka batandika okulwanagana. Omukubiriza w'olukiiko alagidde abo abaadde baagala okulumbagana abawagira omusolo guno guveewo bave mu lukiiko era abawera obutaddamu kutuula mu nkiiko zino entuula bbiri ekibajja mu mbeera bonna ne batandika okuyombagana era poliisi yebiyingiddemu okukakkana ng'olukiiko luyiise. Sipiika is a real dictator. Nze siri mumativu nga chairperson wa committee ya finance tetugenda akkiriza tugenda kumujama obwesigwa olw'ensonga eyo. Finance committee ya isagundi ne bagireeta mu kanso mu kanso tubadde tugidiskasingako sipiika yegasse ne secretary finance basobole okubuzaabuza tetujja bikkiriza. Kanso yaffe ye Mubende yajjula maba yaani tusazeewo tumaze okusayininga katwakuweza abantu 24 sipiika tugenda kumujja mu ntebe is incompetent. Sebufu bana ba Kintu CBS FM Mubende. Musaza Kyaddondo abatuuze mu Kisenyi bakedde kwesula mu julume ne Bekalakasiza nga balina omulambo gwa munnaabwe nga bawakanya omuwendo ogwogerwa ogw'abantu abaafiira mu kizimbe ekyagwa sabbiiti ewedde nga bagamba nti kyafiira mu bantu mukaaga bokka. Omusasi wa Fesialifu Lukenge yalina ebikirawo. Kinajjukirwa nti ku Sande ya sabbiiti ewedde ekizimbe kyagwa wano mu bitundu eby'ekisenyi era obudde bwagenda okukeera ku lunaku olw'ebbalaza nga poliisi etegeeza nti abantu mukaaga be baafiira mu kizimbe kino ekyagwa wano mu bitundu eby'ekisenyi. Wabula abatuuze sabbiiti eno yonna bagimazeeko nga bagamba nti waliwo abantu baabwe be batalaba olwaliro babukeereza nkokola okuddayo mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago eno gye basangidde omulambo gwa munnaabwe era bwe batyo bagutadde bukolokolo mu ambulensi n'egukomyawo wano mu bitundu eby'omu kisenyi. Bagamba abatuuze nti omuwendo gw'abaafiira mu kizimbe kino gwandibanga gusukkako kwogwo poliisi gwe yalangirira era bagamba nti ne kalina eyasigalawo mu kifo kino nayo erimu enjatika baagala KCCA ejje emenye ekizimbe kino ate nga tekinnatta bantu balala. Abantu bagenda kufa tibe bakijjawo amazima gaagalibwa bakijjawo bagenda kutata abantu bameka buli nkuba eri kutonyanga kikamu mpola nga kyeka bwe kisirika paka kutirimbula abantu zeni gavumenti ejje egambe nti poliisi esabye abatuuze bano babeere bakakkamu era ambulensi n'ereetebwa kofini y'omugenzi ne bagijja mu kifo kino bwe babadde bakuŋŋaanidde nga bagamba nti baagala kwekalakaasa baagala ebibaati ebyakubiddwa mu kifo kino ewaamenyebwa oba ekizimbe we kyali nti biggibwewo baddemu bakebere balabe oba waliwo abantu baabwe kubanga bangi babanoonya tebabalabako. Ku lwakinana mu 8 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasamayija ze munnabuddu Lukenge Sharifu ano mu Kisenyi mu Kampala. Musaza Busiro poliisi etandise okunoonyereza ku bantu abaleesewo akasattiro ku kyalo kye Nalugala mu bitundu by'Entebbe nga bano baleese omulambo gw'omuntu ne baguziika mu kibanja ky'omutuuze ku ssaawa 3 ez'ekiro olumaze ne bagenda nga nannyi kibanja tategedde. Abatuuze bagamba nti waliwo emmotoka ebaddemu abavubuka 5 abaleese omulambo ekiro nga bano be bavuddemu ne baguziika mu kibanja kya mmere Nakakaawa nga kyokka tabamanyiiko era nga naye teyamaze kutegeezebwako. Nnyini kibanja kino mmere Nakakaawa agambye ntamanyi kigendererwa eky'abavubuka bano abaziise omuntu mu kibanja kye.
kasituka uga mtana mwini mwumiyabu wako ya mkama toka kabulaka wakendo kira kumachanga wali uo mulambu na umulambu dizabagu jesimanyi mutungu na wakweta kila chana wazi kachio sawa bili kasike na msao sate zekilo gabali ya rasajia banoba mkaga batububa ngamba vesala biyekozi na mwuluke ya bulaka jimata sabudu kwata namba Chaba sechi tegede konti polisi entebe etandise okunoonyereza ku bantu bano abaziise omulambo guno n'okumanya gye baguje n'ensonga eyagubazisiza ekiro mu kitundu kino. Amyuka ayogerera polisi mu Kampala n'emirirano Luko Owesigire agambye nti baagala okumanya ekigendererwa ekyabavubuka bano ekyabaleetedde okusaalimbira mu kibanja kya Nakakaawa. Yenyini ntebe w'ekyalo kino Henry Galiwango agambye nti omu kubakulembeddemu okuziika omuntu ono akwatiddwa poliisi y'e Katabi anyonyole gye bajje omulambo guno. Basera abaagala okutwala amasaka g'abantu ajjaniriziikisaawo omuntu n'agaana aziikawo n'omuntu wange kkiriza nti oyo omusera abatawanya ensi okubba amataka gaabwe era twavulise ku poliisi ng'okunoonyeza okugenda mu maaso n'okwakasa nti ekintu kye baaziika wali muntu oba kiteteme kati omulimu gwa poliisi kukiziikulayo kwa kasoba ya zika mtu oga chitetemi aguwe kenisa echo kusali mbira mchima chitali chichinga zika mwa vandu ya ugamani kubanga beba feje nini ya vandu Musaza Buddu Abatuze mugombola y'ekibinge mu district ya Ebuko Mansimbi batadde polisi mu bendo bendo lye Masaka kunninge babulire ekituufu ekikwata kwadumira polisi y'emisanvu mu kibinge Molisa Bong kubigambibwa nti yakwatiddwa olw'okusaasaanya ebyama bya polisi Abatuuze nga bakulembeddwa musaba wandisi w'ekibiina kya Nupu Ebukoma Nsimbi na Lukenge Zulaika Sechito Kasujja bategeezezza nti okuva ku lunaku akakiiko ka Palamenti akalondoola ebyokwerinda lwe kasisinkana abakulembeze mu kibinge ku nsonga z'ettemu ery'ebijambiya kigambibwa nti osi wa misanvu Abongo Morisi taddanga mukulabika nti nga yakwatibwa ku biragiro bya Minisita Jim Katugugu Muwezi atakkiriziganya na kye yakola ekyokubuulira ababaka bye baali bamubuuza ku kunoonyereza okwali kugenda mu maaso. Nalukenge Zulaika Sechito Kasujja agambye nti kati ennaku ziweze ssatu nga tebamanyi kikwata ku osi waabwe nga kaakano baagala bamanyi ekituufu kubanga tabadde na buzibu mu kitundu. Bano beewuunyizza okuwulira nti osi waabwe yakwatiddwa ate nga nti byayogera bye bituufu. Oluvannyuma nga avuddeyo n'ayogera mu lukiiko ebikwata ku poliisi y'emisanvu yagambye nti bonga ab'ebyokwerinda mu misanvu tebayina bikozesebwa kulwanyisa babijambiya okugeza nga tebayina pikipiki piki gye bayina yakaddiwa neggwako era babadde bayina gye beeyazika naye ate n'eyo gye beeyazika nkadde tesobola kulwanyisa babijambiya ate nga bayina n'ezipiki ze batambulirako. Bwe yayimiridde n'ayogera mu lukiiko bino byavu deka bebyo kwerinda okumukwata nti yayogedde ebintu ebiswaza government mu maaso g'abantu. Wabula ayogerera polisi mu bendo bende lye Masaka Muhammad Nsubuga ategezeza CBS nti ensonga za Osono tebazaagala mu mawulire kubanga zikwatiddwa bulungi. Kubanga kibeta kusatira ku mpego kubi handling administrative kubanga any other institution yonna ina engirije handling ama ibi songa za abuza abakozi atinga polisi ina ensonga gyezikwatamu enandoza kuzihandula mu buntu ate inala administrative mala na polisi so kyetaasa ate kuteeka mu mawulire. Musaza Kyaddondo Abatuuze b'ennansa na Ganda mu disitulikiti y'ewakiso bakeeredde ku bunkenke bagamba nti abantu abatannategeerekeka basudde ebipapula ebitiisatiisa okutuusa obuvune ku bakulembeze b'ekitundu ekyo. Kansala w'ennansa na Ganda ku lukiiko lw'eggombolola y'ewakiso Abu Batuuze agambye nti ekipapula ekisuuliddwa kireesewo akasattiro mu kitundu. Enkya ya leero zibadde ssaawa nga bbiri bankubidde essimu mukolo muyimbo wa Christopher Defense nantegeeza nga bwe Abatuuze bwe basanze ekipapula ekiriko erinnya lyange Abu Batuuze erinnya lye muyimbwa kuliko chairman w'ekyalo ng'ate kuliko n'amannya g'abantu abalala nga bagamba nti twegendereze essaawa yonna tuli mu bantu abasuubizibwa okutuusibwako obulabe. Poliisi y'e Nansa n'etandise okunoonyereza ku nsonga eno. Ate musaza Butambala polisi y'ekibibi mu disitulikiti y'e Butambala egalidde abantu musanvu lwa kukola fujjo ku basirikale ba polisi wamu n'abakozi b'ekitongole ky'amasannyalaze ekya Umeme omubadde n'okubakasukira amayinja. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwe ebikirawo. Bino byonna biddiridde ekibinja ky'abakozi b'ekitongole ky'amasannyalaze ekya Umeme ab'ettabi ery'emityana nga bakuumibwa polisi
okuzinda akabuga k'ekibiri mu Butambala ne batandika okukwata abatuuze nga umeme balumiriza okubbiira amasannyalaze. Wabula wakati mu kukwata umeme beerumiriza nti babadde babba amasannyalaze. Abatuuze b'ekibiri beegugunze ne batandika okulwanyisa abasirikale wamu n'ab'ekitongole kya umeme omubadde okubakasukira amayinja. Opoliisi ne baanukuza ne ttiya gaasi n'amasasi ge badde kuba mu bbanga. Omu ku b'akakiiko mu kitundu ky'ekibibi nga ye Katende Mustafa alumiriza abaumeme nti be bavuddeko obuzibu olw'okuba bulijjo be bakwata ssente ne bayunga abatuuze ku masannyalaze. Ensonga eno njwayo nga ndi bulumya obw'ekitalo. Abantu ba bulijjo balina solido ez'amasannyalaze bagisanga ne bagikuggyako. Abantu ba bulijjo aba wansi tetulina solido. Tetugula ziguni zine mita boxe zibera kumitija amasanyalaze tujija mu baumeme itegeze ensobi eri mu baumeme baso kwa metereze yo waguru. Choka polisi ye chivivi enenyeza abe kitongole kya masanyalaze ya kya umeme chokola ekikuwe kweto nga tebasose kutegeza ku polisi ye kitundu. Chokanga kino kiwakanyiziddwa kulira umeme tabi lye mityana nanziri Joyce n'agamba tebasose kutegeza ku polisi. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.